bala bannaye naye omwana abuuziza ekibuuzo nti taata namugamba mpe ssente ne mugamba nti nze muzina kankiddemu ne famire ekiwulire Luganda. Taata we namusaba ssente yangamba nze nkuzina munsonyiwa okugiza ekigambo ekyo yagamba nze nkuzina kubira abakuzina bakuwa ssente. Taata w'omuntu ng'oyogera ekigambo ng'ekyo ku mwana wo mazima ddala. Ensonga za mwana muwala akatambi akavaayo naku ttaano emabega n'ategeeza eggwanga nga taata we yamugamba ekigambo ekinene ne taata avuddeyo okubeera nga awa sayidi ye temujja beera nga muwuliza muwala wange yokka wabula nange kanveeyo mbeere nga njogera. Ensitole eno mpanvumuko naye agiwadde obudde yagenda ogifunamu ekinyusi. Kantandike n'akatambi omuwala ng'agamba taata we ekigambo kye yamugamba ekinene ne taata reply gye yasobodde okubeera ng'amuddamu. Byonna bye bino. Taata we namusaba ssente yangamba nze nkuzina munsonyiwa okugiza ekigambo ekyo yagamba nze nkuzina kubira abakuzina bakuwa ssente. Taata w'omuntu ng'oyogera ekigambo ng'ekyo ku mwana wo mazima ddala. Ne mmanya nti nze sirina famire naye Allah ono ajja kuntuusa. Allah ono nze kyensaba kyova nakola interview nali mukambwe. Nakola interview nga ndi mukambwe. Nengamba nsaga musajja mwavu. Njagala omusajja agenda kunnyambako kubanga oyo bonaabona kuva mu buto nga bonaabona. Nze nga ntambuza engoye maama nga tulina akadaala. Maama naga mwana wange leero ssente zibuze. Nenkwate kubo maama nansindika nengende wa taata. Taata we namugamba ssente yankuba miggo bw'essomero lya gavumenti wali ssomero lyo wallahi Allah okuzitira wa taata yankuba emiggo mbu mulimba. Byali emitwalo 12. Nze ne siniyafuna lisijja gituula. Naye maama ngenda nga mwana wange tugende tusake. Ne tugenda nze siri mukulu. Bino ebintu byembanyumiza byakabaawo. Bala bannaye naye omwana abuuziza ekibuuzo nti taata namugamba mpe ssente ne mugamba nti nze muzina kankiddemu ne famire ekiwulire Luganda. Omwana oyo yayonoona ssente zaffe mwenna ze mumanyi empitirivu n'entunda ente zange nenzimala ewaka mu kiraalo. Omwana omuwala n'agenda n'afumbirwa ewabba. Bwe yagenda ewabba n'ayolesa empisa era ezitaali nnungi era ewabba. N'atakoma ku ekyo sirabangako yadde kasukaali ka Zahara nti kaakano akaleese nti Zahara akwetedde sukaali nti Zahara nga bw'onoogamba taata sikirabangako. Nali sikirabangako. Kakati mba ndi awo Zahara y'omu n'abaako ddiiru ze yansomera. Mugamba nze nga mmaze okumulaba ono azze kuba kasaanya. Zahara y'omu yakeera ku makya amaze okutinkuula omusajja amaze okukyankalanya olw'empisa ze erembi nga ngamba mbu muweereze emitwalo 5. Ne mugamba siinaamu ssente era ddala kituufu nali sirinaamu. Ne mugamba ssente zaffe wazitumalako ffe situyina ssente. Nannemerako ne mubuuza owaayi oyina omusajja wo. Omusajja ali akuwa ekyetaagisa kyonna naye olw'empisa ze embi n'omulemerera oba naye n'akulemererwa. Kakati nze gw'okanda ssente nze nkuzina olyoka ogaye nti oba omusajja ono anzina nanzinira bwereere oba omusajja ono yamjije ewaffe ng'agenda yampasa. Gwe wakula wafuuka muntu mukulu ne ssente zaffe n'ogenda nazo sikyalina kyenkwetaaza. Kati olutalo ne luggwa. Waliwo firimu gy'ayogedde y'essomero abantu famire enfu. Actually famire enfu. Kubanga okumanya nfu nga nange neetaddemu mu bafu. Omwana omuwala oyo yajja n'asaba ssente eza registration n'aŋŋamba emitwalo 4. Ne ŋŋenda ewa kamisona ne mmubuuza nze bwe yaŋŋamba nasirika ne ŋŋenda ewa kamisona ne mmubuuza n'aŋŋamba registration essomero erifembayo ery'ebbeeyi. Ebiseera ebyo Zahara bwe yatuulira erifembayo ery'ebbeeyi registration eri mu mitwalo 2. Naye gano agaffe amalala registration eri mu mitwalo 12 ku 14. Njagala mumpulire bulungi.
kati nenzirayo ne mukwata mpola mpola ne mugamba mukazi njagala ombuulire digestation yawe y'emitwalo 4 kati bwe nasirika ne muwabula oluyi bwe namuba bululu nagatata nabadde sina bwe nja kugamba naye nga nange nadde njagala ku digestation yokwe nadde njagala nfuneko nga njagala kwegulirayo ku ngoye niyo n'obuntuntu bwange obulala bunsumbwa bwe njagala okugulako naye ne njagala nkozesa olulimi nti digestation nga tokubeeyo mbwoba oliko ki ogwo omumwa mufu ebyo byonna byo byayogera ekiseera kijja kutuuka ajja kubyejjusa nga nkyali mulamu nga sinafa ajja kubyejjusa ye yennyini era nga bw'abitimba bw'ajja bitimba abidizaabu babitimbako nti banange ekituufu nze nali omuwungutufu oba sekyono bw'aba yagala kukola linnya nga yayagadde ddikolera ku nze tewali mutawaana bw'aba nga awalabye walina okuyitirawo era tewali buzibu akola erinnya lye tewali mutawaana simulinaako buzibu omwana tuzaala simulinaako mutawaana akola byonna byabulya byayagala ebiri n'amakungula agalinda agali bivaamu nze Abdurrahman gamba ku baana omwana oyo yaŋŋamba nti alina omusawo we gyebasobola okugenda simaana nnombera edduwambu n'enfa era obulamu bwange abuyina mu ngalo mugende mpola nneme okumumanyiira nanfundikira nga ŋŋambye nti muliirako amazzi ajja galyako